Abakyala muvuddeyo okwesitwa nebavayo nabamu okusuula abalala tekivuddeko ndooza ne bato Cindy ne Shiba bato yaliwo naye tetwakulaba nwamuwaina akatengo toyinawe wagwa nze navayo ne mbagamba nti mu bato eno ngenda kuwagira Cindy kubanga nali nkimanyi nti kyagenda okukola kyekyo oba kitegeera ne Shiba muyimbi mulungi tekigetegeeza nti banabagamba nti no mpagira Cindy kubanga nali manyi kyagenda okukola buli muntu abana kati waliwo omuntu ayinza okugamba nti banange nze njagala nnyo Queen Florence nga ye muyimbi we. Hey, nze Cindy yali muyimbi wangira muwagira tena Shiba muyimbi mulungi nnyo. Era ku ye bato. Ne Shiba kye yakola naye subi atasobola kikola. Era yakola bulungi. Naye ng'of course waliwo abakyala n'antamegwa nti Cindy ali mu abo banantamegwa bakusaasira ba Cindy barema abayimbi we batyo. We are living up to expectations nga go woman nti Cindy yali asosuka oba eta oba kyekyo. Cindy je yakola kyali kyekyo. Ponga yazi ya performing abulungi nyo na isi mike asoku performing kwa ina ya chali achali nga nakayo kambali nga nakaweli ni ichi ya kola chali cha amanyi njagala kati basajja kubanga bwe sa weno mu bachala bambi sirabawo nyo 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 sirabawo okusinga mu bachala gwenyizero kubatulinga nendo za Cindy kubanga bena byakola ambirina amaloboza gawagulu ayimba gawansa gayimba style ya music yanayo nazikola ki ajiyimba naye ate mujja kumpa muyimbi abachala basinga babawo ngagamba nasobola kuyimba wansa ate saa kuyimba wagulu ate nasobola kuyimba wagulu saa kuyimba wansi mpozi lomuchala omulalo gwenkakasa namubiru naye wakabi muchala omulalo gwenyizo kugamba Rema naye wakabi kubanga buli kimwa kiyimba Rema Rema njamukubira bwerere Mori ni bamu pate bambi yava ku stage ngo budde bushadi. Simanyi na kumanya kuba Mori na mumanyi bambi. Chimama echo. Mori ni tusantu mwa kubachala abalala. Ne siba Mori ni njaga mugataka bawula nga basatu. Mori ni majja mugatako nga Sofi Nantongo. Nanti abachala basinga bavudde wano bageze ebweru. Kabasita. Kabasita ile nyimba bibi. Obatwala mulengo. Aha, pane Shiba. Nupana no mba njagala mulengo. Nekate saa weno njaga bato ya basajja. Njaga musajja ku mukazi. Ku basajja mumpe Bobi Wine, mumpe Chameleone, mumpe bebe kulu. Abasajja bwe batyo. Mumpe ba ku King Saha. Na omomu. Omomu. Mukakase nti abakazi bayimba. Njagala sabulo omomu gojjawo yagenda.